Ssaabakabona Jumba Lubowa aligaweesa y'ani? Ekibuuzo nno kino ssebo akimbuuzizza oli muzzukulu wa Mugema era ng'oli musajja wa nkima. Nja kukikwanukula kubanga ogambye nti omulaba ebiseera ebisinga naye tomutegeera ate ng'omuwulirako bingi, oluusi mu nsomesa, oluusi mu bintu eby'enjawulo, oluusi mu bifo eby'enjawulo. Bwe kiti ekibuuzo kyo bwe kibadde. Naye y'ani? Akati ssebo muzzukulu wa Mugema nga weddira nkima era ng'oli musajja munyolo era nga ne gw'obuuzizzaako wa nkima era nga muzzukulu wa Mugema. Akati nja kukwanukula bwe nti erinnya Ssaabakabona bukulembeze. Erinnya Ssaabakabona litegeeza ekintu ekisukkulumu, ekintu kyonna ekiriko ssa ne bwe libanga linnya kiba kisukkulumye ku birala. Bw'atyo obulonde bwe oba obukulembeze bwe butudde mu kituntundu ekya Ssaabakabona, so nga aliko ne bakabona wansi b'ayita nabo oba abamugoberera oba baatula nabo ku mwaliiro gwe ng'alamula mu kitiibwa ekyo mw'atambulira. Ssaabakabona yakulembera enzikiriza y'obuwangwa n'ennono oba tugiyite tondizimu faith, era ndowooza bw'oba ng'ogoberedde emikutu egy'enjawulo ku YouTube osobola okulaba engeri gye yeeyisaamu mu bitundu eby'enjawulo, mu bifo eby'enjawulo, oluusi ebyetoolodde ensi eno Uganda. Enzikiriza y'obuwangwa n'ennono kintu kigazi era kituddemu abagoberezi bangi naye nga kubadde kufuba. Kale nno omusajja gw'obuuzizzaako ekibuuzo njagala mukunnyonnyole bulungi, omutegeere bulungi. Ssaabakabona Jumba Lubowa aligaweesa, erinnya lya Jumba lya nkima era ndowooza okufuba kwafubye mu nzikiriza y'obuwangwa n'ennono ndowooza waaliwummulira oba tugambe nga bw'onoga nti okuwummula tteeka oba tukuyite okuseerera tteeka, buli muntu yenna alina okigabanako. Naye tumusabira ebiseera bye biriba bituuse abeere ng'awangadde era tumusabira bukuumi okuva eri Mukama Katonda ate n'abantu okumuteekamu obwesige. Oyogedde ku bintu by'omuwulirako ebingi, gamba nga by'omulaba ku mikutu egy'enjawulo mu bifo eby'enjawulo n'obuuza nti y'ani? Kubanga ogambye nti omugoberera nnyo naye tomutegeera y'ani. Kakati ssebo omusajja oyo agattagatta ebituntundu bya mirundi ebiri. Atambulira mu kitundutundu eky'olubereberye n'ekituntundu ekizaale era nga afuba nnyo okulaba ng'akubiriza abasawo b'ekinnansi okubeera nga babeera bumu era afuba nnyo okulabika nti abakwataganya mu kintu kimu nga bw'onookwata enseenene n'oziteeka mu kkutiya naye zo enseenene bazikwata ku mpaka. Ne katugambe nti akumaakuma ekintu ekifaanaganako bwe kityo, okusika ono okusika oli, okwogera n'oli okumulaga obulungi bw'okubeera obumu era ng'ekibiina ekyo kiyitibwa Tuli Bumu, ekigattaganya abasawo. Ekibiina ekyo ng'okitadde ku bbali
obuvunanyizibwa bwe busooka alwanye nnyo okulaba nga enzikiriza y'obuwangwa n'ennono yaffe yaliwo gye tunonoolezaamu obujjajjaffe ebunyisibwa wonna, era alwanye nnyo okulabika nti eva abantu we bagimanyira emmanju, alwana nnyo okulabika nti agizza ku luguudo. Ayogedde bingi era nga bw'ogambye nti omuwuliddeko ebintu bingi ebimufulumamu oba byayogera, n'olwekyo nange genkugamba ge mazima, tava mu bigambo bibi. Era bw'oba nga omugoberedde, naffe ffennyini tumugoberera mu njogera ye. Ayogera ebigambo oli by'asobola okulya n'aga nti kituufu, ennono ye nnyaffe, era ng'akulembeza nnyo ekigambo ekiga nti obuwangwa ye nnyaffe. Ekigambo ekyokubiri kyazzaako nti tudde eka, tuzzeewo ebyaffe bitinte. Ate alwana nnyo okulabika nti amasinzizo gatinta, amasinzizo gazimbibwa, nga bw'olaba makyaki, nti enzikiriza y'obuwangwa n'ennono naye ebeereko n'ekifo ekikuŋŋaanirwamu, bave mu manju, bave mu kwekweka, mu kwekukuma, bave mu nkuubo, kuba emabegako okusanga omuntu ng'ayambadde olugoye lw'obujjajja mu kkubo, abamulaba bayita eri bagamba omulogo wuuyo, so ng'oluusi si mulogo, ayambadde ebyambalo by'abajjajjaabe, ebyambalo eby'ennono. Kale nno asaanidde okwebazibwa, wadde ng'obadde tomutegeera bulungi, naye y'oyo emikolo egy'enjawulo gy'abeerako, atambula nnyo obutakoowa, kw'oteeka abantu b'ayita nayo bannabo ng'abalambisi b'enzikiriza, abaweeka, bakabona, bannabbona, abaami n'abakyala. Era nga bw'ogambye nti omulaba mu bintu bingi, era mu kibuuzo ky'omubaddemu nti naye emikolo egyo gibeera wa? Emikolo egyo gibeeramu mu Uganda muno. Oluusi kwe babeera, bifaananyi ebyo by'olaba by'obadde obuuzaako, emikolo egyo gibaamu mu Uganda muno, mu bifo eby'enjawulo. Akoze nnyo okulaba nti agattaganya ebitundu eby'enjawulo ku nnono, ate nga tasosodde mawanga. Era afuba nnyo okulabika nti abantu bateeka ekitiibwa mu nnono zaabwe, buli ggwanga mu buwangire bwalyo. Era enzikiriza y'obuwangwa n'ennono ye yatandikawo ennamusa esooka esinzibwamu omutonzi nti atenderezebwe ennyo liiso ddene Lunda Namugereka Kiwa Mirembe, amawanga gonna gamusinze nga mu buwangire bwago ye nga bwe yateekateeka oba nga bwe yagereka. Enjogera eyo yonna yabangibwa, ate abantu ne bagikwata, ab'enjawulo bangi tebamanyi nzikiriza ya buwangwa na nnono wa weesinziira, okitegedde, naye ng'ate bangi bagikkiririzaamu, wadde ng'oli tamanyi kitebe kyayo kikulu weetudde, naye nga erina ebitebe byayo ebikulu, erina offices ez'enjawulo, erina abakulu ab'enjawulo abayigirize, erimu bakabona ab'amaanyi, bannabbona mu bitundu ebya Uganda, ebitundu ebyetoolodde Uganda ne mu nsi z'amawanga g'abeeru. Enzikiriza y'obuwangwa n'ennono yasaasaana, era ng'abantu bangi babanga beebuuza biki bino. Naye Ssaabakabona Jjumba Lubowa Aligaweesa akoze nnyo ng'akozesa omuzindaalo oba twandiguyisa omumwa okulabika nti ayogera obutakuuwa, era ndowooza ebiseera ebisinga obungi otera okumuwulira nga eddoboozi lye lyajjamu obusaakaavu, era ne bwabeera ku mikolo omulaba nti agezaako okulabika nti ayisaamu eddoboozi n'atawulira awulire. Azze akolera ku bwannakyewa kuva emabega, obukulembeze bwe bubaddemu okutuntuzibwa okuva emabega, bubaddemu ebiyigganyizo, naye obutakoowa n'obuteetiiririra
n'obugumu n'obugumiikiriza n'okwagala ekyo yayagala ekyo ne kimusingira ebirala byonna, naye ng'afubira baki abaana n'abazzukulu abalijja mu Uganda ne batalina bw'ayita, abatali ba kika kye ne batamanyi ebitundu ebyetoolodde Uganda yaffe ne mu mawanga g'e Bulaaya. Ebiseera ebisinga obungi waliwo ekimumanyiddwako nti mu nzikiriza eyo wakati nga tennaggumira bulungi nti yatoolanga n'ezize. Okitegedde, yatoolanga n'ezize mu bintu eby'enjawulo okudduukirira abo abali mu bwetaavu nga kigudde waani yamututumula nnyo. Watugambe nti waliyo munnannono oba munnampewo oba ali mayiro 30 Ssaabakabona Jjumba Lubowa aligaweesa tekimugaana kuteeka mu mmotoka mafuta ne bawuubayo olubu lw'ekigere, oba waliyo mikolo oba waliyo biki. Afubye okulabika nti amatiza abantu ti erinnya ly'olina ery'ekizungu teryali liryo, weebwa erinnya eriryo obukale bulungi mu nnono oyo oba mu nsi yo yagagale bulungi, okulabika nti azza abantu ku mulandira gwabwe kwennyini. N'olwekyo nga nvudde ku kibuuzo ky'okuba kati nsuubira wategedde dda ssebo ow'enkima muzzukulu wa Mugema, kyokka ate kyewuunyisa era kyova olaba nti ensonga eno ŋŋanyo gikuddiramu mu nkukutu. Kyewuunyisa gw'obuuzaako wa nkima muganda wo lwakuba nti kale tomubuuzizzaako bibi, obadde oyagala bwagazi kumutegeera. Naye ffe twagala kumwebaza kati nga nvudde ku kibuuzo kyo, twagala kumwebaza nti naffe tulina abantu abatukyalira. Oli najja ng'asooka kusinza Mukama Katonda atenderezebwe nnyo liiso ddene kubanga gonna gamusinze nga n'omubuuza nti enzikiriza y'obuwangwa n'ennono olina ky'ogimanyiiko, oli nakugamba nti ye. Oli ayinza okujja oluusi ng'avudde Bulaaya oba avudde mu Oman oba luddawa, naye nga olaba nti akkiririza mu buwangwa n'ennono naye nga n'abagikulira oba abakulu baayo talina gwamanyiiko n'omu, tamanyi na gye batudde newaabwe tamanyiiyo maka gaabwe, naye nga okubukala ekintu kyonna oluusi ku mitimbagano gino obuwangwa n'ennono bumuyingidde azudde tikituufu obuwangwa n'ennono yennyaffe. Kale no twagala okubeebaza. Tufunye abantu bangi nga tebamanyi na Ssaabakabona Jjumba Lubowa aligaweesa gy'asula, tebamanyi gy'abeera, naye ng'ate bali mu nzikiriza butereevu nga bagirimu naye mu bw'omwoyo, mu bw'okumumanya, mu bw'okumuwulira awamu ne bakabona ab'enjawulo, kubanga enzikiriza eyo ngazi eyina emikutu egy'enjawulo egisomesa abantu, omukutu ogutali gumu. N'olwekyo abantu abagigoberera bangi, ate n'okugikkiririzaamu, okukkiririza mu kintu kiva mu bigambo ebifuluma mu muntu. Omukulembeze n'abamuli emabega baatula nabo ku myaliriro, si bavubuka weewaawo nti n'abavubuka mwebali, abasajja abakulu abatuuludde abasiba mu makanzu, amakooti, amasuuti. Kibiina ekigazi kirimu abantu abayigirize, ate n'okuva mu gavumenti. Ate era tukuba omulanga gavumenti y'owakati okumuwagira olw'omulimu gw'akola okusobola okukulaakulanya enzikiriza y'obuwangwa n'ennono. Gavumenti y'e Mengo okuwagira Lubowa aligaweesa Jjumba Ssaabakabona okusobola okulabika nti aggumiza ensonga eyo, oba oli awo nti bw'anaakakasa emirandira nti ginywedde, ate oba oli awo n'Emmengo ejja kuganyulwa, kubanga abantu Mengo eyagala abantu ababukadde ennono. N'olwekyo eddimu lyaliko teyeetaaga kulekererwa. Awo nno nkubiriza gavumenti y'e Mengo okumutunuulira n'eriiso ejjogi awamu ne baayita nabo, awamu n'omukyala omukyala omukulu Kulannama gw'ayita naye ate nga ye mukyala ddala Nnaalongo mu maka
okubatunuulira n'eriisa ejjogi okubakwatirako okubabeererawo si byangu. Omuntu asima omusingi oba omuntu aggumiza ekibira taba mutene. Aye tekitegeeza ssente wabula nti taba mutene mu bigambo, mu ndabika bw'aba atambula. Muntu olina okutambula nga toyuuga. N'olwekyo Jjumba Lubowa aligaweesa Ssaabakabona ne bw'aba atambula tayuuguuma. Okitegedde ebiseera ebiyise yafunanga okutiisibwatiisibwa okw'enjawulo naye ng'omulaba nti asigala agenda mu maaso, tatya ate tayuuguuma, ate teyeetiiririra, tatiiririra nnono, tagitiiririra era alayira nti taligiwaayo mu mikono gy'ababi. N'olwekyo tumwagaliza okukwata eddamulo okuginyweza wakati mu bukulembeze obwo ng'atudde ku Nnamulonda wamu ne maama gw'ayita naye kulannama, kubanga naye twakizuula nga mulungi mu bwannakyewa, mu kuwaayo, mu kutona. Bwe njogera okutona ndowooza musobola okukitegeera. Omukyalo oyo Naalongo bingi by'akoze omuli n'okuwaayo oba ettaka oba amataka ery'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono, bazimbeko ebifo eby'ennono, bazimbeko eby'ennono, okuwaayo obuwi. Oli bw'akuwa ettaka ng'alikuwadde n'akuwa n'endagaano yaalyo nga tagenda disikiza mwana we, aba mugabi nno, aba yeetaaga okuwa ekitiibwa. N'olwekyo awo nno weetaagawo omukwano ogutafa, emmeeme emu, n'okubeera abooluganda ab'omusaayi ogumu, okwagala ng'oyo avaayo n'akolera abantu abangi ekirungi, okumusabira obulamu n'obuwangaazi, essanyu ery'olubeerera, ekyokulya n'ekyokunywa nga tekimuggwaako, emirembe n'okubeera omulamu, obutataataaganyizibwa nga ndwadde mu bubwe obw'obuntu. Maama oyo twongera okumusabira eri Mukama Katonda liiso ddene Lunda Namugereka Kiwa Mirembe, okumukwasizangako mu by'akola mu mirimu gye, ate ayongera ayagala ennono. Era njagala okwebaza bakabona ab'enjawulo, ebintu byonna ebikolebwa tubiwulira. Nange nno gye nsinziira mu Lubiri e Buddu ngoberera emikutu egy'enjawulo, ngigoberera YouTube, nzigoberera. Kale omulimu gwe mukola gwa ttendo. Bakabona abalambisi b'enzikiriza, bakabona bannabbona, abakulu mu nzikiriza eyo abatudde mu buvunaanyizibwa obw'enjawulo okulabika nti enzikiriza ebeerawo era eggumira. Mu buyinza mwentudde Omulangira Jjuuko, nange nnyongera okubeebaza weewaawo nti ebigambo bino biwanvuye okuva ku kibuuzo kye natandikiddeko, naye nange mpulidde nga kinkutteko, kuba be babadde babuuzaako ate be baffe ddala ab'omunda. Kale nno ffe no wansi bwe tubeerayo ate oluusi tuba mirandira, oyinza okusanga naffe tuggumiza ekibira. Naffe entalo tujja kuzirwaniranga mu bigambo, oba oli awo nti ensi ejja kudda ku nnono zaayo, buli ggwanga mu buwangire bwalyo. N'olwekyo bakabona abatuula ku mwaliriro ogumu ne Jjumba Lubowa aligaweesa Ssaabakabona, okunyweza ekyo, okukwata ekyo, okumukwatirako asobole okunyweza ddamula, akulaakulanye eby'ennono, akulaakulanye enzikiriza y'obuwangwa n'ennono, esangwewo omwana n'omuzzukulu, okuzimba ekintu ekitagenda kusaanawo, okubeera ekimu n'okubeera obumu, okwogera olulimi olumu buli budde, okuteesa ebiteeso ebitaliimu nkwe, okubeera ekimu mu buli kiteekebwateekebwa kisobole okugenda mu maaso, okwongera okukyagazisa abalala. Wakyaliwo ebbanja nti weewaawo abategedde bategedde, naye ensi yonna yeetaaga okumanya buwangwa n'ennono, buli ggwanga mu buwangire bwalyo. Njagala okwebaza Kabona Kato Ssenkandwa mu Buddu, omusajja oyo ebbendobendo ly'e Buddu ntera nno okwogeramuko naye
oba okunyumyamukko naye olaba nga munyiikivu alina n'omukutu mulamba mu buddu kwasomeseza abazzukulu Kabona Kato Senkandwa era mu bukulembeze bw'atuddemu mu buddu naye omumuli agukutte. Njagala okwebaza abalambisi b'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono abagiteekerateekera, abateekateeka emikolo, abateekateeka buli kimu, abatudde mu buvunaanyizibwa obw'enjawulo. Njagala okwebaza omusajja atuula ekyeberese ku mutala, omusajja Mbago Katibba Kabona. Omusajja nno ebiseera ebiyise nina kye mujjukirako era nakyo sijja kukiteeka mu nkukutu. Mu lubiri lwaffe nakyazaako omuzzukulu yali ayagala kugenda Bulaaya naye bwe namubuuza ku bimu by'alina ku bya Lubaale n'angamba eka ninayo ensawo n'ekibbo, naye n'angamba nti biyinza okuba oba oluusi nga si bitereevu ne mugaa agenda ondeetera ensawo eyo. N'aleeta ensawo ne ngitunulamu ne mubuuza ani yagikkolera, n'angamba nti omusawo bamuyita Katibba. Ne mubuuza nti Katibba ono ow'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono Kabona? N'angamba y'oyo. Naye kyewuunyisa ensawo siina kye nayongeramu nti kino, n'olwekyo njagala okukwebaza Kabona Mbago Katibba ekyeberese. Ebyempewo bimanyi era oggumidde. Ensawo nagitunulamu, ensawo nagiyiwa wansi mu kibbo ne ngikebera nga mu butuufu tolina ky'ojjamu, tolina ky'oyongeramu. Nsawo busawo, tekwaliko kirala kujjako ekibbo. Omuzzukulu kye yayogera kyali kya muzimu, ate ekyo tekibeeramu bintu bingi era nga bwe kiri bwe kiba kibaamu kambe. Naye ensawo nagiyiwa mu kibbo naye temuli kyaggyibwamu wadde ekyayongerwamu. Weebale nnyo ssebo, weebalire ddala, weebale kumanya nsonga, weebale okukola ekyo ate ng'okimanyi nti n'omulala asobola okukikebera enkya n'atakunyooma. N'olwekyo tukola ebintu omulala kyanaatunulamu n'aga nti kituufu ono yakikola amanyi, era twamugaa nti ensawo eno gikuume butiribiri. Si bye bimu ku bikusibye kugenda e Bulaaya nga bw'omanyi omuntu bw'omuwa ekintu kya Lubaale bwe wabaawo ekyesibye ayinza okugamba oba kino oba nakikola bubi oba kiki. Abantu abasinga batangatanga. Abantu abasinga tebawa oluusi basawo babakolako budde. Oli ayinza omukolera ekintu nga kituufu, oli ayinza omukolera eddagala nga ttuufu, oli ayinza omukolera ekibbo nga kituufu. N'olwokuba bambi abantu babeerako ensonga ez'enjawulo ate oluusi oli n'amulagirira ewalala, gezaako eno nze bankolera ebyange ne biyitamu biki biki. Oba oli awo ng'omuzzukulu azze ovaawa nti nva gindi okitegedde ne bankolera ekibbo kya Lubaale nkirete tulabe. Genda okkeberanga ekibbo tekiwera n'ogamba ye musawo kyono eyakola ekibbo bwe kiti. Waliwo ebintu ebimu ebitwewuunyisa oluusi ky'osanga n'omuzzukulu naye nga jjajja w'abaana ekintu yakigeta bugesi nga naawe okiraba yakigeta bugesi n'osirika. Naye njagala okukwebaza Kabona Mbago Katibba ekyeberese. Njogera erinnya lyo nga sirirumamu kubanga ekyo kirudde nno kitutte emyaka oba giringa mu 5. Okitegedde ekyamazima kiba kya mazima, ekyobwerufu kiba kya bwerufu, ate n'ekyenkukutu kiba kya nkukutu. Kino tekibadde kya nkukutu. Muzzukulu yandeeterako ensawo nga gwe wagikola naye tewali kyaggyibwamu wadde ekyayongerwamu, era twamuga ensawo eyo gikuume butiribiri. Ensawo ntuufu, omusajja yagikola amanyi. N'olwekyo weebalire ddala, yongerera ddala omulimu ogwo okulambika abazzukulu, okubasomesa, okubaagazisa ennono, ate n'okubakolera ebyo nga bye nnalabako. Oli musajja mumanyi era omanyi, weebalire ddala. Ne bakabona bangi abali mu nzikiriza y'obuwangwa n'ennono era nga ekitundutundu ekyo kigazi, mutuddemu abantu abaddukanya emirimu egy'enjawulo
mutuddemu abasawo ab'enjawulo era nga buli kintu ky'oba oyagala mu nzikiriza buwangwa n'ennono osobola okukifuna eri abantu b'ensi. Ssaabakabona Jjumba Lubowa Ligaweesa Semmuli, erinnya nno lya Semmuli lyetaaga okusoosowaza kubanga kkulu, okitegedde, kubanga bukulembeze bwe akulembereramu n'abalangira n'abambejja, kubanga muzikiriza buwangwa n'ennono mwebali abatudde mu bumbejja ddala n'obulangira. Semmuli n'olwekyo musajja mugazi ate wansi emirandira giggumidde, abamuli emabega abakola emirimu egy'enjawulo mu nkola ey'ekinnansi, mu buwangwa n'ennono, mu bujjanjabi, mu buvumuzi, ojja kumusanga ng'ayinamu n'abayunzi abayunga amagumba, ojja kumusanga ng'ayinamu abasawo abakola emirimu egy'enjawulo, ojja kusanga nga mu kintu ekyo nga mugazi nga tasobola kulemererwa. Oyinza okusanga ye talina budde, ate oyinza okusanga nga bayita nabo bakugu mu nsonga ez'enjawulo, kubanga ekibiina Tuli Bumu kyatwala wansi ekigatta abasawo, ojja kusanga kirimu abasawo 10,000. N'olwekyo omuntu yenna alina ekizibu, ng'obadde n'ekizibu oyinza okusanga nga kisobola okuggwa. Era oyinza okusanga nga singa akuwa omusawo ono, omusawo oyo ne kimulema, oyinza okusanga nga akukyusiza. Omanyi omukulembeze bw'aba okitegedde, mukulembeze bw'aba, mukulembeze ojja n'omutunuulira nga ye n'olowooza ali buumu bw'ati bwa nnamunigina, naye ojja kusanga ng'emabega we eriyo abasawo 10,000 ng'osobola okuba n'ekizibu nakku agenda ew'omusawo emukono, ate ng'olina omuddiza amawulire n'ogaa naye nga siteredde, nakugamba omanyi kale tewateredde nti ye, n'ayita omusawo omulala n'amugamba waayi kabona jangu tulabe muzzukulu oyo omutwale omutereze mu mbeera bweti ne bweti. N'olwekyo abazzukulu tubakubiriza okubeera abagumiikiriza ate n'okumanya obugazi bw'omuntu n'ekitiibwa ky'aba alina. Oyinza okusanga nga buli ky'owandibadde weetaaga wansi w'enjuba wano oyinza okusanga ng'asobola okukiyingiramu era asobola okukibaako n'obusobozi. Ye nga ye omuntu tekitunuuliza ye, kitunuuliza obugazi bwe, asobola okuba n'abantu abamanyi mu nsonga ez'enjawulo era nga basobola obutamala gawandula muntu nga tateredde, kubanga abantu ab'enjawulo abasamira lubaale ow'enjawulo bonna obasangamu mu nzikiriza buwangwa n'ennono, abatudde mu kitundu eky'omusawo w'ekinnansi ate n'abayitabira ebitundu by'ensozi. Kati nga Mbago Katibba Kabona atudde ekyeberese ayitabira ebitundu bya mirundi 2, alimu ekitundu ky'ensozi kubanga mumanyi nanyumyako kko naye olulala, alina ekitundu ky'ensozi ate alina n'ekitundu eky'obuzaale. Omwo mujja okusanga abasawo abamu abatudde mu nzikiriza buwangwa n'ennono, abamu nga batudde mu kitundu kya buzaale kyokka, abalala nga bali mu kitundu eky'ensozi. N'olwekyo ojja kusanga ng'obusobozi mwebuli okwetooloola abasawo abeegattira mu kibiina ekya Tuli Bumu 10,000. Twagala okubasabira bantu mmwe olw'ebirungi bye mukoze. Muntu bw'akola ebirungi asiimibwa, tulina okubasiima kubanga nange kamwa koogera nsiimibwa abantu ab'enjawulo, nate nange nina okusiima bannange kubanga eno oba oli awo ffe tuli mirandira. Nsaba ebibiina eby'enjawulo ebiri wabweru w'enzikiriza buwangwa n'ennono, bannange ensonga eno tuleme gifuula ya bululu, tuleme gifuula ya kuvuganyizibwa, tuwagire omukulembeze w'obuwangwa n'ennono, tube n'omukulembeze omu. Omukulembeze w'obuwangwa n'ennono aggumire. Tuli bannampewo, tuli banda ya Nnambi, tuli baana ba Ttonda, tusse kimu, twagalane, tukkirize tekiriwo kyekyo ate kiriwo kyekyaffe gwalabyeko ye mwana. Bw'abanga ebigambo ebimufulumamu si bibi, twekumeekume wamu, tumuwagire ate tumukuume asobole okuwangaala, asobole okwesiima
mu ebyo oba oluusi byamenyekedde, alina ebintu byamenyekedde bingi, oba oli awo yandibadde n'ebyobugagga bingi. Oyinza okusanga tali bubi naye ate nga yandibadde asingawo, naye enzikiriza agitooledde nnyo ssente. Bino byenjogera waliwo asobola obbiwaako obujulizi, abantu abasobola obbiwaako obujulizi mu nzikiriza eyo. Kituufu ayinza okuba ali bulungi naye ate yandibadde bulungi nnyo okusingawo, naye enzikiriza naddala emabega eri mu myaka egiyise agitooledde nnyo ensimbi saako entuuyo ennyingi, saako obutakkiriza nzikiriza eyo kugwa ku ttaka. Ezo zonna zibadde entalo ng'ayambibwako bakabona ab'enjawulo. Twagala okwebaza bakabona abazze balayira nti tetuli muvaamu. Bakabona ab'enjawulo abazze batambula ne Ssaabakabona Ssemuli Jjumba Lubowa Ligaweesa nga bamusuubiza nti tetuli kuvaamu, w'otuula we tulibeera, tuli kubeeranga ku lusegere, kubanga omuntu omubi alabika, omuntu avaamu ebigambo ebibi alabika. Twabasomesa ku mbeera z'obuntu n'embeera z'omwoyo, era tubagamba lunye nti nze Omulangira Jjuuko bw'onsanga mu budde bwange obw'eddembe nga ndi mu mpale nnyimpi oba nga sambadde essaati, obwo bayite obw'omuntu. Oyinza okusanga omukulembeze oba omukulembeze w'eggwanga oba omukulembeze w'ebintu eby'enjawulo mu budde bwe, omuntu agatta ekitundu eky'obuntu, leka kusanga muntu mu budde bwe obw'omuntu. Oyinza okusanga omukulembeze ow'ekitiibwa oluusi n'omukuba ekifaananyi ali mu kinu, okumuswaza. Omuntu agatta ekitundu eky'obuntu n'ekitundu eky'emyoyo. N'olwekyo mu kitundu eky'emyoyo oyinza okusanga nga taweerezza bubi, ebigambo ebimuvaamu, okusomesa abantu, okulafuuba n'okulabika nti abantu bamanya ennono zaabwe. Bw'omusanga nga mu biseera bye eby'eddembe, omanyi musajja Ssaabakabona naye ayinamu essanyu lye ng'omuntu, era ndoza atera okuliraga ku mikutu egy'enjawulo, oluusi ng'ali mu maka ge, oluusi ng'ali ne mukyala we. Omuntu omulamu yenna agaba n'ekitundu eky'omuntu, leka kumulaba ng'aseka ne mukyala we oba nga batambulako babiri ogambe nti ate omukulembeze. Abaffe omukulembeze kiti, omukulembeze jjinja, kubanga ejjinja kye kintu ekitategeera. Omukulembeze aba n'obusimu, era omukulembeze ayina omubiri n'omusaayi. Omukulembeze ayina ekitundutundu ky'obw'omuntu. Ekitundu ky'obw'omuntu kimusika, ate n'ekitundu ky'omwoyo ne kimusika. Ekitundu ky'omwoyo kitunuulire ate oleme okutunuulira ekitundu eky'obw'obuntu. Ekitundu ky'obw'obuntu bwe tunnyuka emirimu gino, oluusi tuli maka gaffe, oluusi tuli mu biseera byaffe eby'eddembe oba mu kompawundi oba oli mu kati, oyinza okusanga bw'embeera eri mu bw'emwoyo ate si bw'embeera ewaka mu kati nga ntudde mu kisiikirize. N'olwekyo abantu b'ensi byonna mulina okubimanya ebitutuukako. Abantu abamu oluusi aboogerera abakulembeze, akati ng'omwami ono w'enkima abadde ambuuza ekibuuzo kino, mulabye nga bingi byetaaga okumanya eri omusajja oyo Ssemuli Ssaabakabona Jjumba Lubowa Ligaweesa, nga bw'otamunnyonnyola enkyayinza okugamba nti oba musajjasajja ali awo, oba be bano abasajja avudde wali mu ssabo lye. Kale n'abantu abasinga beetaaga okunnyonnyolwa. Abakulembeze oyinza okusanga Ssaabasajja Ronald Mwenda Mutebi II ng'ali mu maka ge, oba oluusi akola dduyiro, oba oluusi ali mu mpale nnyimpi, oba oluusi addukaddukamu. Bw'omusanze ng'ali mu biseera bye eby'eddembe, leka kugamba nti ate ono bulijjo gwe tulaba ku mikolo ye kabaka. No, omuntu agaba n'ekitundu eky'obuntu n'ekitundu eky'emyoyo. Ekitundu eky'obuntu oyinza okumusanga n'okwata ku mumwa nogayi y'ono. N'olwekyo n'abakulembeze bantu abatudde mu bifo eby'enjawulo ebyowaggulu bantu. N'olwekyo ako nkaleesenga akalowoozo, kubanga tuwulira ebintu bingi, naffe ffennyini twogerwako ebintu bingi, bakulembeze boogerwako ebintu bingi, omuli okubakubanga ebifaananyi mu biseera byabwe eby'eddembe ne biweerezebwa ku mikutu egy'enjawulo, okubaswaza n'okubaweebuula. Okitegedde naye abantu tulina okumanya nti omuntu agaba n'ebitundu bibiri, eky'obuntu eky'omusaayi, omubiri, eky'endowooza. Omuntu annyusa emirimu gino ali waka mu biseera bye eby'eddembe, oba ayitaayitako mu kyalo,
ojja kumusanga ayambadde nga bw'ayagala, oyinza omusanga ng'ayimiridde n'omukyala, oba obuntu bumusika. Oyinza okusanga omukulembeze yenna ng'ayimiridde n'omukyala. Yesu yagamba nti atakikola nga kaamukuba ejjinja. Oyinza okusanga omukulembeze enkya ng'ali n'omukyala bayimiridde ewantu oluusi mu kkubo, kyokka ng'ate naawe oyimirira nabo, okitegedde n'omukuba ekifaananyi n'okiweereza ku intaneti naye ng'ate naawe omuze gwe wabaddemu gwe gumu. N'olwekyo abantu abasinga tuwe abakulembeze ebitiibwa, ati tumanyi nti n'abakulembeze si mayinja, si miti, si bitooke, bantu nga mmwe abatali bakulembeze. Kubanga omuntu yenna omukulembeze waliwo waatuukira n'abanga sereebu ng'amanyikiddwa buli wamu, amanyikiddwa ensi, ate najja abamu n'abatamwagala. Abatamwagala ne banoonya buli kasonda tumuswalizza luddawa. Ate nga n'abalwanyisa ennono bangi, abalwanyisa obukulembeze babeera bangi, oluusi omukulembeze mwaba atudde. N'olwekyo ne tusanga okusoomoozebwa kw'amaanyi abantu abatudde mu nnono awamu n'abakulembeze ab'oku ntikko. Njagala okukubiriza abantu b'ensi eno okwagala obukulembeze bwe tulinawo, okwegattira awamu ne bakabona, okutwala enzikiriza eno mu maaso, okuwagira ebyenkulaakulana ebirangiriddwa n'ebiteekebwateekebwa. Njagala okukubiriza abantu ab'enjawulo mu nsi Uganda, abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala, abasajja n'abakazi, bataata, bamaama, bassaalongo ne bannaalongo, okuva mu ggwanga wano, amawanga g'e Bulaaya, Amerika, Abu Dhabi, Dubai, Bungereza, Netherlands, amawanga ag'enjawulo, Oman, Saudi Arabia, amawanga ag'enjawulo, China. Abantu mwenna abagoberera enzikiriza bwangwa n'ennono okutoolanga ku kye mulina, kubanga enkya tujja kugasirwa. Ffe abatudde eno mu mbiri ez'enjawulo, kati nga nze mu lubiri mwe ntudde, ojja kusanga ng'ekyo kyange ng'omuntu, osanga omusawo ng'alina wali embuga ze ng'omuntu. Ne waliwo ekintu kye tuyita enzikiriza y'obwangwa n'ennono. Enzikiriza y'obwangwa n'ennono y'entabiro egatta abantu bonna be mulaba bali mu nnono. Bwe basitulawo ennyumba nti oba eno ennyumba ya nzikiriza y'obwangwa n'ennono, gitwale ng'ekigo. Abaminsani bazimba ebintu nga bijja kugatta ensi yonna. N'olwekyo oyinza okusanga enzikiriza y'obwangwa n'ennono ng'enoonya ekintu ekinaakola amasekkati okugattaganya abantu bonna bali mu nnono. Kitukwatako, enkya tetuliiwo, enkya tujja kufa, naye ate abaana baffe abaliddawo bwe walekebwawo ejjinja nti lino lya nzikiriza y'obwangwa na nnono, buli alijja alirisenangako amazzi n'aganywa. N'olwekyo tekiba kya muntu akitandise. Bakabona abaliwo enkya tebajja kubeerawo, kuba omuntu alinga muddo, omuntu enkyafa. Sabakabona abonaabonera ekintu ky'atagenda kuteeka mu mwana we kusikira, wabula ekintu ky'ensi. Gwe munnanga ali mu Amerika, ali e Bungereza, ali China, Abu Dhabi, Oman, Jordan, Saudi Arabia, abantu abali ku mawanga, abali ku byeyo n'abalinayo obutuuze, ng'olinamu akasente, banka ng'olinamu ku ssente, ng'olina omutima omugabi, teeka ssente woolaba. Gabira omuntu ateekeddwa okugabirwa. Abakulembeze b'enzikiriza y'obwangwa n'ennono banoonya okukulaakulanya ekintu ekyo, omwana n'omuzzukulu, ekintu kigende mu byafaayo, nti ennono yadda ku maapu, ennono yakomawo mu musana, ennono yava emmanju gye baali bagiggalira, kubanga twali twakotoggerwa. Kya ssanyu kyokka ate mabega eri kibadde kya mu nkuubo, kya nkukutu. Ngera okukusanga mu nnono bagamba oli mulogo, so nga ate abatudde mu nnono si balogo. Ojja kusanga abantu abalungi abeebuulirira, abatabba batakola ki. N'olwekyo kya ssanyu nnyo. Gwe n'oba tokitegeera, badduukirire, duukirira, tola ku ky'olina. Bw'oba olina miliyoni 10 ku akawunti, tekikugaana kutoolako miliyoni 5, miliyoni 2 n'ozibiriza n'oziwaayo. Buli lw'owa batudde mu nnono obanga awadde, oba owadde Katonda. Bagamba ky'owadde omulalu obanga ky'owadde Katonda. Nammwe muyiga okusiga. Lwaki enzikiriza endala zoogera okusiga ne muzikulaakulanya nnyo, naate waliwo ekyaffe ekitalisaanawo. Ojja kusanga enzikiriza oba bulokole ng'enkya kyaki ejja kukoma ku muntu oyo, ne musiga ne mukulaakulanya ekitali kibi, kubanga buli kintu we kiri
waliwo abakitegeerera ne bakikulaakulanya si kibi naye ate waliwo ennono nti si ya muntu buntu wabula enzikiriza y'obuwangwa n'ennono. Teeka ssente woolaba gaba engalo engabi teziikalirenga. Ku lwa Mukama Katonda waffe Tunda Namugereka Kiwa Mirembe nkowoola abantu bonna ab'omutima omugabi kuba ekintu kino naffe kitukwatako nnyo era buli lwe nkyogerako mpulira nga kinkwatako. Ebifo ebyaffe bikulaakulanye mu mpolampola oluusi ojja n'obeera n'ekifo nga gwe wakigunjaawo ng'emirimu etutudde nati nojja owulira nti waliwo ekintu ekyawamu ng'ate mwe muli wansi waakyo mwe mirandira era nga nammwe muyina okulwa n'okulabika nti kikula kibeerawo kikula okitegedde kubanga enkya ojja kusanga nga bwe muggumira mubulwa n'ebizibu oluusi bibatuukako wansi. Abatudde mu nzikiriza z'obuwangwa n'ennono muleke kwesamba nsonga zino. Abantu ffenna twekuŋŋaanyi wamu tufuke omuntu omu obanga bulijjo waliwo obutakkaanya oba obutekkiririzaamu tuveeyo tudde eka tubeere ekintu kimu tukkiririze mu ekyo tuleme kwevuganya. Bassebo ne bannyabo abasajja n'abakazi Bassalongo ne Bannaalongo abaana b'obulenzi n'ab'obuwala abavubuka nga mumanyi nti ennono yaliwo nga mumanyi nti ennono yennyaffe obuwangwa yennyaffe tulina okunonooza kyekyaliwo nga mumanyi nti ekitubuzizzaako emirembe zaali nnono okusasika mutoole alina emitwalo 5 toolako omutwalo guweeyo ku nzikiriza buwangwa n'ennono. Alina ebyuma bikalimagezi toola okiweeyo buli kirabo kisobola okwanirizibwa. Bwabeerayo emiranga egikulaakulanya amasinzizo kugazimba n'okugatimba etutimba kyaffe tukulaakulanya kyaffe. Mu ddoboozi lyange Omulangira Jjuuko saba muwulirize eddoboozi lyange lino eri abakulembeze b'obuwangwa n'ennono mubadduukirire mubabeererewo. Okufangayo mugabe olina miliyoni 10 ku akawunti ne bw'otolayo bukadde 2 era ojja kuba olina ettaffaali ly'okoze ate olw'okuba nti omulimu gwa Mukama buli lw'otoola olina emyoyo egikulaba mu bw'obwomu bw'ekika kyo mw'osibuka ate ne gy'owadde eriyo emyoyo giteekebwateekebwa ebyo osanyukirwa emirundi 2 ettaffaali lyo bwe lyanjulibwa gy'owadde ssente bwe zituuka ne basanyuka ate n'obujjajja bwo bubeera bukulaba bw'osibukamu mu kika kyo. Mutoole muteeke ssente bwe zisaanidde okulaga muweeyire enzikiriza muweeyo eri ennono zikulaakulane. Enkya tetuliiwo enkya tufa abaana abaliddawo baleme kusima buto kintu bakisangewo nga nabo balina kitwala mu maaso. Enkya oyinza okusanga omwana wo enkya ng'ojja okusanga abukutira mu nnono ezo oluusi mu bifo ebyabangibwawo. Ebintu ebiriko emisingi bikulaakulana, ebintu ebimeruka nga bisaanawo tebikulaakulana. N'olwekyo ffe ffennyini lwoya lwa mu nnyindo tulina kulwejja ffekka bannansi baddugavu bannaffe nga muli mu Bulaaya nga muli baddugavu bannaffe tukulaakulanye ennono. Tuwagire Ssaabakabona Jjumba aligaweesa Lubowa Ssemuli tulowooze gy'avudde ffe abamu tumanyiiyo okusika omugwa kubadde kungi okutuuka waatuuse. Tumukulaakulanye era tusaba omusajja oyo awagirwe. Tukiddamu gavumenti y'e Mengo emutunulize eriiso jjogi eraba omulimu gwaliko emukwasizeeko. Gavumenti ya wakati omukulembeze amukwatireko naffe ab'ennono tuli bantu okulowoozebwako okutukwasizaako ate ennono esobole okutinta kubanga wakati mukulembeze ng'akulembera abantu oluusi akulembera abantu mu nzikiriza ez'enjawulo. N'olwekyo ayambibweko akwatirweko atunuulire n'eriiso jjogi. Tumusabira eriiso ddene Tunda Namugereka Kiwa Mirembe okumukuuma okumuwangaaza awamu ne bakabona baayita nabo n'abo baatula nabo ku mwaliiro gwe ng'alamula ng'akutte eddamula eyamukwasibwa okukuuma ddamula nga teyuugayuuga okukuuma ddamula nga nnywevu mu nnyota. Ssaabakabona Jjumba Lubowa aligaweesa Ssemuli mw'otudde mu byambalo ebya green by'oyambala ebitegeeza ennyota eya Kabaka Ndawula mu Bwakabaka mw'otudde obutalabika
wakati bwakabaka Ndawula okukwasizaako okuva mu kika mu nsibuka ky'ab'enkima ng'oli muzzukulu wa Mugema, okubeera omusajja ateetiiririra, kubeera omuvumu, obutatya bigambo, obukulembeze bwe bubeera, n'abakulembeze bonna bayuyizibwa mu zi gavumenti, bonna babeera bayuyizibwa, nawe okubeera omuvumu, kulaakulanya ennono. Tukusabira emirembe, tukusabira obulamu n'obuwangaazi. Liiso ddene Ddunda Namugereka Kiwamirembe okukwatirako, okukubeererawo, okukuuma, okutaliza abalabe, okusobozesa okutuukiriza by'olina okutuukiriza, okukwatirako otuukirize olubimbi lwo lw'olina mu mutima, okulumirirwa kw'olina eri abantu okutuukirize, ekisa ky'olina ne simayiro gy'olina ku feesi ereme kukaddiwa, oleme kukaddiwa, owangaale n'essanyu lyo, owangaale n'okusimayiringa kw'olina, owangaale n'ekisa ky'olina, owangaale n'okubudaabuda kw'olina, owangaale n'ebigambo ebibuulirira ebirungi, owangaale n'okusomesa abantu ab'enjawulo, owangaale emyaka mingi, owangaale ng'oli mulamu nga tolumbiddwa birwadde. Ddamula oginyweze, ogikuume butiribiri, otuukirize obukulembeze bwo, otuukirize obuvunaanyizibwa bwo. Yongera ensonga zitinte wamu ne bakabona b'otula nabo ku mwaliiro gwo, bannabbona, abaweeka, abalambisi b'enzikiriza, bakabona okwetolola ebitundu eby'enjawulo, disitulikiti ez'enjawulo, okubeerangawo, okumubeererangawo, okumubudaabudanga wakati ng'ali mu kaseera ak'okusoomoozebwa, obutamukkiriza kubeeranga na birowoozo mu mutima, obutamukkirizanga kwennyika mmeeme, okumulwanirangako we yeetaaga okulwanirirwa. Ku lwa Katonda n'ensi yaffe, ku lwa nnyaffe Buganda, tukusabira ffenna nga tugattira wamu eddoboozi ti okuumibwe obwa Katonda, okuumibwe mu bukulembeze bw'otuddemu, oweebwe amagezi mangi okusinga ku g'olina. Mu bwa Katonda bukwongerere ddala okumanya n'okutegeera, okwagalibwa ensi eno n'okubeera omuganzi mu nsi muno. Ofune ebirungi ate ng'obigabanyizaako enzikiriza y'obuwangwa n'ennono, owulirizibwenga era ku lw'obuganzi Mukama bwe yakuwa Katonda, owulirizibwenga amawanga gonna, oyagalibwe, owangaale, enzikiriza egejje egaziwe. Nkwagaliza ennaku ennungi awamu ne bakabona b'oyita nabo, kwagaliza ebiseera ebirungi, kwagaliza obulamu n'obuwangaazi, kwagaliza emirembe mu nsi, kwagaliza Katonda okukwatirako, kwagaliza okuwangaala ng'oli mulamu, ng'oli musanyufu, nkwagaliza akamwenyumwenyu obutali kuggwanga ku matama. Akukuume Liiso ddene Ddunda Namugereka Kiwamirembe, yenze Omulangira Jjuuko.